Naka ya meteko okuve kamulaga musada baba nyokucha naye baba kaguto nyekeya kwa musada namukoberenze president ya ise injana ye ori kusama Uganda ndeba sabwe basa baganda bange nenyongera okutumira ko abantu basemwe na abachakalira awo one love beach busabala mabale nyo okubanga bana emuwagira beach ya pebanange chakabinyo ndabuluofu na omukisa kusonga sebwanga mbanyi nokuchisa one love beach mabale nyo okuchakalira yo nekabiska mutimo bale kagala Nenga embera bote wedi oli ku sama Uganda media national council wide tour first to Ethiopia mbagala nyo mwebale nyo abantu ba Ethiopia alofya naka sentimeteko bamulize danga bwembagambye batulise samu chalo na abantu badamba omusada tudamula abantu damugemako babala wabwana Nabo bwana eyo le sanyu lyense siri akugula siri akukaka eyo liliwo for free baba abasoga basazewo nabaga musada tudamulinda tudamugema kukubanga tumwagala abobo nabo olaba ogo mukwano gwabwere bade bamwe batuyisiga mukyalo bwaso embera bwere oli kusama Uganda oli kusama Uganda banango musada yoyo mama musada yoyo Omana muse mpola mpola hey, hey. Oli kusama Uganda Oli kusama Uganda top 10 Tata chisolo Ayali mkuma weleza Obalabye Ndeka ha, Baka musa lembaru Omulaba. Baka musa lembaru hey, hey. Nyama Wey Wey Mabadeba mani batu nisi zamu charo Mushari nga video mukolachi Katonda wange Abana abali Ghana mbatumideko Abali Dubai mbatumideko Abali mususo nabanange mbatumideko Thank you so much Okwe kumira kusama Uganda Mabali kwa gala top 10 kata chisolo sama Uganda Mbate mbela bweli Mbate mbela bweli Bato embera bwere yenza sama Uganda President ya Jironda okubera official mu maso ge okulaga ensi buli simu bwe kiba kigenda maso teko makubera nge mulaga bulanzi obula ne ku security mumanyi security kamera bya kuwanyisa bya ekyo mukimanyi ekyo sekida mu mukimanyi kamera kyo kyo kuwanyisa kya fe yenza sama Uganda top 10 Bato embera bwere Baya yana mkwa kukwata kumotoka ye Bali mkuya yana kukwata kumotoka ye Tuli Kamuli Museveni ya gambi au baita mchalo Gatwa manga adechini mchalo chikabuka Museveni nebo tuisa musiko Nebo tuisa musiko Ono president waba ntuko balonda Ebya dara Bana Uganda balondo yo Ebya dara Ata sharing a life okola chi Aliye wano sharing a life okola chi Na katuka Embera bwetyo bweri Oli kusama Uganda obwafu bwebwo nga mubulaba Abantu bali eno belya enkuta Mugamba mutya bana imuli mutya Kuli bulungi Yanza sama wamwe banange mbagala Omoyo gulisigala kubalwanira omulaba omulaba omulabye laba sanyu lya Uganda laba subi lya Uganda laba tata laba mama laba kwa laba senga ya buli kimu kya foyo laba na Uganda banange abasema sama omulimu gwakola banange nabagamba nze newayo kubaweereza newayo kubaweereza sometimes mpuliramu obusungu ate sometimes nempulira nga kyenkola nkikola ku mutima gw'ensi yange enare munkinako obusungu bungi nyewanda njabanyumeza bwatyo embera bweri oli kusama Uganda mbebasa bwebasa amwena abagwe kumideko eno bagyeta sama Uganda tebera muma tebera mabega tebera bali ebera mu maaso ge okubanga ekulaga ensonga nga bwezitambula tuli Kamuli yenze top 10 sama tata chisolo okubanga mbawa ensonga nga bwezitambula wekirumira asani bana emwagala nyo saidi zeyo chotera na mwena jino jeme kutu ekyenkyuka kyuka ejiri official okubera ku tata w'eggwanga oyo ani kirumira namutumidde kirumira asani
Banji. I don't know that I'm going to the toilet. You don't it's the point in the Sirai mani chuanu kwa msajo ya bantu veli wanai Tana Yenze tata chisolo asama Uganda Abana be chisolo mbagara nyo Bambi da baba chwala bakade mama Bambi bagara kwa bambi uli Yadi muku jeka kwa kumutuwa kamuspo indikida Mugemi kisaji kukubele de bombi na mwona ino rubuto Aga mazobana yangina mutu maki Chagulanyi, kakwa keke chonye Batu isiza mchalo Oli kusama Uganda Yama mutakisi bagala chibu ukamu Mutakisi bagala chibu ukamu Hey Oli kusama Uganda media Hello Oli kusama Uganda media top 10 Oli kusama Uganda top 10 wamwe Atule live baganda bange basiba nibanyaba Kwa mchalo ono Nama mana kwa yeye gali na mkubuli ya kola Hey sorry, ejitaka Mulabe Engato ya zambu de muda Omulaba Omulaba Aso bocho bochi Jetuchi agenda washi aliwala Yensoga wacho tuwagala kuduka mu kwabule tutuka abantu weyongera buwe yongezi That's why Tuwagala kubanga tuduka mumbagala nyo Amuna ababira kusama Uganda Asta boss big eye Nkwagala nyo ata unakuruwa lido baganda bange Abasigade ekampala Mugende musupportinge majega kutaka Arode ni wai kabako Arode ni wai kabako Mugende musupportinge unakuruwa lido wali emachindie Adotuso wade kubeda wona yetu mwagaliza Tumwagaliza mikisa mierere So emela bocho were oliku top 10 Oliku top 10 sama Uganda Tuwagala kuduka muko Oluembela tujetucha alaga wachali wala ataba ntuwacha alimedeko So yese asama Uganda muna mwedala hala benfofu Giga makubwa ge Uganda Bampita sama Uganda muna mwedala I don't mwenjagala I know guys I know that So nage mbagala nyo Anenyongela okuwa tumirako yonaje muli jemusizira okubanga mwela kwa sama Uganda Oliludawa baku hitani ofune omukisa chama Ofune omukisa oku hita kwa sama A president ye oyo ye mbera na ye President ye mbera na ye mbera yon na okubanga mbalaga Enso nganga wazitambula Yenze a top 10 wa mwe sama Uganda bana itundusa mubana tatu kude mubano ashakila nantongo bana imwe namba agala bana imwe namba agala batu yisiza batu yisiza eno mwusiko babo baka msa jari kuida msa dari kuida baba msa dari kuida tu yiseno mwusiko jabatu yisiza elie wala neba mwurinze tugeza kwa kuduka mubano atetu kwa mubano so matumira kwa mwanyo abantu webongereza Kujia wange tomusanga yisima Webale nyo muganda wange kwa gala sama Uganda Abantu wa Dubai kata Bahrain Aliku wa kusane Ahalain Bana imbagala nyo awana abali Jordan ba sisters lafe Thank you so much Mwebale nyo okubeda kusonga Zenchuka chuka Mwebale nyo Mwebale de dala okubanga mwebeda kusonga Zenchuka chuka So yenze tata chisolo Top 10 sama Uganda okubanga malaga esonganga Bwesitambula amusayiri zonna abaganda bange mwebale nnyo okubanga mwasalawo okubanga tumira ku nsonga z'enkyuka kyuka abanange atamanyi mwanyi eno njagala kibanyonyola nako olwaleero emwanyi eno abaganda bange okuva mu myaka egy'ekyenda emwanyi yali ekyobugezi kya Uganda wano era ne Aidi Amendada amubiseera bye okubanga Uganda yafuna kunyonyi kubanga biseera biri Uganda yali esinga okubeera n'ennyonyi naye ennyonyi ezo Zagurwa nga sende zali zipa mumwanyi Sende zo zali zipa mumwanyi Ebitundu chenda kubuli chukumi wano e Uganda Abana basu mede kumwanyi oba kulide kumwanyi Baganda bange Uganda Yali esinga okuwela nga efumia emwanyi nyingi Mu East Africa unokuhilo la Africa yona Haa banayi ba Mama nyabo Mama nyabo Mama nyabo Mama nyabo Labuwa waga Labuwa waga Mana chuma fudewa, mana ba fudewa chini. Wow. Chanya njola bantu wa sadi wa njema tutuare. Wow. Okay, ntubedeko kubana be kalero chenda kulida, abana be bwa yese. Osinzira ludewa okubanga olaba sama. Mumbolele osinzira ludewa okubiranga oliko sama. Botelevu embera bote bweri. Omugamba misoko immediate questions sino bambi bavu ne bagala muwayo achili olukumi. Ebye mwanyi pyo pyawo denetwagala kugamba bantu chiche